Muvidi yeno ukulete de engeri josobola okufuna mu mulimu e Europe nga tutadde mu wadde n'ekikumi n'ekimu. Ensi eno bagiyita Luxembourg. Luxembourg nsi eri mu European Union era eranye France, eranye Germany, eranye Belgium. Bagaba emirimu oba gwe oli skilled work oba oli non-skilled work. Ba skilled work be batya? Ba skilled work be bano ba doctor, bano abantu abasoma mining, abantu abasoma agriculture nga kina nafuna degree oba nafuna ne masters aba skilled work. Naye waliyo abalala nga balina non-skilled work tugwe twagenda mu ssomero tolina experience nga n'oluzungu lukutawanya okwogera. Luxembourg ekola ki? Ekwetaaga. Luxembourg ekwetaaga. Luxembourg biki bye beetaaga okuba ng'ofunayo omulimu? Beetaaga ng'olina passport, beetaaga okuba ng'olina national ID yo ng'ogirina, olina ne passport yo, olina okufuna kye bayita work contract. So w'ogenda n'ofuna kampani kuwa omulimu erina okuba kye bayita contract ogisayininge, nabo bagisayininge. Bonna amaliriza, oba olina okukwata ekkubo okufuna work authorization. Work authorization okwata contract yo, okwata ne paper gw'okoze, n'ogenda ku website no applyinga ku embassy. Oba to applyinze ku embassy eyo, oba olina okukwata ekkubo n'oyogera ne employer wo n'akubulira steps z'olina okuyitamu oku applyinga. Bwe kiba kikwetaagisa ogenda ku embassy okukola interview, era ojja kugenda ku embassy okole ku interview bakubuuza ebibuuzo nga biri related kugwo omulimu gw'ogenda okukola e Luxembourg. Oba onfunye bulungi? So mirimu ki egiri e demand e Luxembourg? Waliyo ba waitress, waliyo ba bartender abe banani skilled nti tebalina skill yonna. Waliyo abakirina, waliyo abakola mu factory, waliyo abakola ku mafaamu. So bo gw'oba nga tolina skill yonna mu bulamu, nga tolina na experience, bo bajja kuwa experience, bajja kuyigiriza, bajja kutraininga, ate n'ebbanga lijja yitawo bakuze ku mulimu, kubanga bajja kulaba nga engeri gy'okolamu nungi nnyo, nungi nnyo nnyo nnyo. Visa rate ezaddinayo eza Luxembourg ziri wansi nnyo, kubanga jjukira kampani webanga nnene, tugeze kampani ya Google, oli software engineer Uganda n'ogamba kamplayinge mu kampani ya Google ku online, kiba kitegeeza nti Google ba wegamba nti njagala omukozi ono, bajja kuba bakutekinga visa yo as a priority, kubanga bakimanyi nti kampani eyo erina esasula omusolo. So abantu abafuna visa sponsorship okuva wabweru w'ensi, tugeze oli Uganda n'ofuna visa sponsorship okuva e Luxembourg, ng'oyagala ng'ova Uganda oyagala kugendayo, ensi embassy ziwa nnyo priority nti gwe oli mukozi era bakwetaaga okugenda okukola omulimu gw'okola, kubanga economy oba olina ky'ogikozeeki, ky'ogigaseeko. So gwe obanga oli eyo, genda oapplyinga emirimu gino. Ogi applyinze otya? Olina okugenda ku kibanja kya Google Jobs, oba tugenze ku Google Jobs, genda ku LinkedIn, oba tugenze ku LinkedIn, genda ku jobs.lu ye website ya Luxembourg. Ate n'ekirala, Luxembourg w'okolerayo emyaka ne giwera oba esatu ena etaano, basobola okukuwa permanent residence, n'ofuuka mutuuze, n'ofuuka mutuuze n'ofuna empapula ezikukkiriza okubeera eyo. Omusaala guli musaamusaamu, si gwe munene nnyo, naye ate buli omu alina ekirooto kye. Oli ayinza okuba ng'ekirooto kye kyakutambula, nga si kyakukola ki, nga si kyaku kufuna musaala. Waliyo omulala nga ye ekirooto kye kyakufuna sente nnyingi nnyo, ng'ebyokufuuka omutuuze mu nsi eyo tabyetaaga. So gwe ng'oli eyo ng'oyagala kuapplyinga, kino kikulu, era osobola okuapplyinga emirimu egyo. Ngenda kubanga nteekako waneeno zi banners, osobola oziraba engeri gy'okufunamu emirimu. So genda okole CV yo, obeere ne passport yo, ogende ku Google otaypingemu visa sponsorship jobs, ogende olabe website eziriyo, genda oapplyinga ne CV yo, na applyinga ne CV yo, ogenda funa invitation okuva eri oyo akuwadde omulimu, era wanakuwa invitation jangu kukolere interview. Ojja okole interview, omala okukola interview bwona agimaliriza, mwogere ku work contract, sente ze bagenda okusasula buli mwezi, wena abimalirize ebyo byonna nga bikoze ki, nga biwedde, bagenda kukwata ekkubo bakuwe omulimu. Era bennyini bagenda kuyigiriza n'engeri y'okuapplyingamu, bajja kuwa omuntu ali dedicated,
oba HR nanyini akola akusaganya abakozi ne sente mu company eyo, akubulira engeri gy'ogenda oku applyinga mu emirimu, akubulira engeri gy'ogenda oku applyinga mu the visa, akubulira engeri gy'ogenda oku applyinga mu buli kimu kyonna, okutandikira ku mulimu, okugenda ku visa, document ze weetaaga, buli kimu oyo HR aba akikubuulira kubanga oba wayise eddaki, oba wayise edda interview. So n'ekirala kinaalisembezaayo, bwobanga opulaninga okugendera mu nsi zino eno, weegendereze nnyo, tolwana, teweeretera buzibu bwonna bwakubeera nti ogenda ku poliisi kubanga ojja kwetaaga. Ekirala, work visa yeetaagisa okuba nga oli medical fit. So medical fit kitegeeza nti oba tolina kubeera na birwadde, ebirwadde mubimanyi, byebina hepatitis B, hepatitis C, HIV AIDS. So olina okwegendereza ne weebeereramu, noweekuuma, n'omanya nti akaseera kange kakolaki kajja, kubanga kampani tezaagala kwayalinga bantu batali medical fit. Kampani tezaagala nnyo okwayalinga abantu nga bali medical fit. So genda applyinga omulimu gwo, omulimu gwo gyeguli. Ekirooto si kusooka kufunawo butuuze, teweetaaga butuuze. Wali n'abantu abalala nga teweetaaga butuuze. Ekirooto kugenda kukola, n'ekiddirira kufuna sente. Sente mmeka z'ofuna? Nina mukwano gwange yava e Europe n'agenda n'akola e Dubai. Lwaki? Kubanga e Dubai baali bamusasula nnyo okusinga Europe. So buli omu alina ekirooto kye, naye nze nkubulidde ku nsi eno. Luxembourg igaba visa sponsorship. Luxembourg nyangunyo ya kufuna mulimu. Luxembourg teyetaaga bintu bingi nnyo, dokumenti nyingi nnyo. So gwenda okuapplyinge, banange sharinga video eno, gikomentingeko, gisavinge. Era wemba nkuwavali mu video eno, bambi komentinga awo, mbuuza ebibuuzo byensobola okuddamu, nja biddamu. Mweraba, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mukama ibaziwe. Amina.